Atumatu Embeera yosi nungi mkambi yechibina chanupu olunaku olwaleero fena tumanyiti ribadde lina kubasanyu jerere oluvanyumate olokuta ababaka omuli segirinya Muhammadi kotade n'omukulu Alan Sewanyana na ya atumatu Bizuuse Bobi bilagira dalanti ate wanyizo kubeera wo Embeera etali ntufu Embeera chi atumatu bwino omupya alaga nti negotiations oba okuteseganya okw'omukulu Mathias Mpuuga ate ne jeno Yoweri Tibwabura Museveni okwaviiriddeko okuta ababaka bana babiri ate byabademu nti omukulu Mpuuga yagenze okizuula nga maasawo Bobi Wine agenda kola reshuffle bagenda kubanga bakyusakyusa bakolamu enkyukakyuka naddala mu posts ez'enjawulo mu kibiina kino ekya Nupu era nga position yemu jibabade batu nuli denyo na yogeza kujichusa yeyobwa leader of opposition ndozo chigulida kati mumbere yo Mpuuga weyatuka okutesa netibwabura ya gendo chizula nti mbere ye nzo mtu kako kwe kusala unagamba tibwabura nti nechidala nguvude kuchota babaka atesa nti omuntu yena wabajidwa kubalidon ati matu asigaza ebitibwa ne privileges zozo na zaba ino banabuzo nga walaba prime minister nti naye ino sigaza privileges ezo ino sigaza sente ezo nga zijja ino sigaza obukumi ino sigaza ebitibwa ebyo byonna nga avudde ku ekyo ekifo ensonga zeyongedde okukwata wansi ne waggulu ate essaawa zino kotadde n'abakulu omuli katongole Julius mumiransanafu leero bagenze ne bakola ate address bagenze ne bakola address nga bagezaako okunnyonnyola ate ensonga za segirinya buli omu nga yeebuuza ekibuuzo kimu Nupu eyina secretariat ate lwaki bano bonga bo bavuddeyo ate ne boogera ngate Nupu eyina aboogezi baayo so ebintu tebinnatereera bulungi ate naffe kafuluka kyatusumbuwamu naye ngate tulina obbaweereza naye ensonga tukyazeetegereza tugenda kuba tukuwa updates zonna likinga commentinga era subscribinga ku ProGen Media.